Katikiro Charles Peter Mayiga yatuuse buvumu onakulegwe era yasanze abantu b'evumu amulindiridde n'abalala babadde bavuga amaato bakiraga babongera ku mazzi nga ne poliisi bakireerawo n'ennyanja yonna okulaba nga tebabaawo kabi. Kiro yavudde ku kidyeri n'asanga abantu b'ebuvuma ababadde bakulembeddwa n'abakulembeze baabwe okwabadde ssente wa disitulikiti Adrian Dungu, omubaka wa Paalamenti Robert Migadde, omubaka omukyala Nantume Gunyu wamu n'omwami wa ssaabasajja w'essaza ly'ebuvuma Nsubuga Kirumbalumba. Katikkiro yasoose kuwummulako mu kifo ky'omuweereza wa Kabaka Vincent Katende era n'atuukako ne ku ssomero lya St. Mary's SSC. Yasimbye omutera n'akubiriza abantu b'ekitundu kino ebyenjigiriza okubiwa ekifo ekisooka aye tebakoma ku ekyo kyokka wabula n'okusembisa mu baana basobole okussa mu nkola eyibasomesebwa n'okubeera abantu abalungi eri eggwanga. Mu mulembe gwe tulimu ebyenjigiriza bya tteeka. Bwe munaawuza bya gavumenti tuyambe, ekyo muyinza okukyogera mirembe ne giyitawo kubanga abaana b'ebuvuma balina okusoma. Bagende bafuganye. Yatuuse kuno mulusukulu Antonio Mbeya Galansubuga oluweza yiga 20. Sako ne makaga gali mu ggombolola ya Busamuzi yatikulidde ettoffaali lya 10,000. Wakati musegenderwa mmotoka Katikkiro yatuuse ku ggombolola ya Busamuzi gyeyatikulidde ettoffaali lyasuuse mu bukadde obubiri nga b'abakozi b'eggombolola bamuwadde sseddume w'ente. Yabategeezezza nti wadde atikudde ettoffaali wabula ensonga enkulu kwe kulaba ng'atuuka ku bantu ba ssaabasajja bonna okusobola okubagata. Okutabaaga Buganda ndi ku mwoyo gwa Kintu okukola omuganda. Agenze butereevu ku kiti ky'essaza eryo e Majjo mu ggombolola y'e Nairambi gye yasoose okugulawo ofiisi ya Buganda Land Board n'akubiriza abagenda okugiddukanya obutayawula yawula mu bantu wabula bagikozesa okugonjola ensonga z'ettaka landale lya Kabaka. Katikkiro oluvannyuma yatuuzizza omwami w'essaza Mbuubi Nsubuga Kirumbalumba n'ababeezi be okwabadde Lawrence Kayiza ne Deo Nsubuga era n'abakubiriza okubeera abaweereza abalungi bewale n'engombe egamba nti akuwa obwami abakuwadde kulya. Katikkiro yatuuse ku ssaawa e Majjo bwe babadde bamulindiridde wakati mu ssanyu era nga bano bamuwadde ettoffaali lya bukadde 18 nga ku zina ababaka ba Paalamenti buli omu yabadde ensimbi akadde kamu n'ekitundu abaana enzaala z'abavuma abakolera e Kampala obukadde 5 William Nsubuga akadde kamu olukiiko lwa disitulikiti obukadde 4 n'abalala. Yabalabudde ku kabi ak'okutema emiti n'ebibira. Mukasa Kivumbi yakusakidde eggulu lino ku Lwabukedde TV1.